abanyaluanda batu lugunyiziwa tebawebwa ndaga muntu nena fe ndoza bubanga abanyaluanda batandise okwemulugunya tenga faba singo kubona abona nafe kekasera tuveyo njamuulirize kigundi kya Seungu kino kwanga abanyaluanda basussewe baalikomye abala twasa byogira nzabyogira abanyaluanda ogenda kuli olebo Seungu ekibaluwa kyeyasomye tewali munyaluanda gwe bagama alikitalya alinga machete tewali munyaluanda yabusibwawo nga John Bosco Kibalama kati bo uliriza kasokemba we kibaluwa ate bino ebintu tetugenda bisagiramu nga bannansi ba indigenous Uganda nizibanyigirizibwa Parliament mudao mbabanyaluanda munange tebachi abakiriza fuluma ngabe bakulebele gwanga lino nga munte mutumuzabuza biba ina si business biba ina maduka manene babya amataka abanyaluanda kitufu Yoweri Museveni musajja munyaluanda ekyo mukyebalami sibe bakulebele gwanga lino kati mumalo tunyigiriza mwe mtu onebose ungwe kibaluwa kikiro kye yasomye wanongenda bera mukambwe Nse mumira sana fisagala kakutuma nyiri la mugwanga jafu. Sagala bintu ya kutunyi giriza. Ulira. Indapo. Ya mulabe. Thank you. Indako. Remembering the assumption. Ha, chibaluwa cha Seungu chiruwa. Indako, lindako chibaluwa cha Seungu chino mwana chitereze bulungi. Njamu chilabe. Yakisome mu parliament nempulirango mutima gwenyise nengamba fe era fe fe batulugunya fe bebagira ate bano bobe nebe soka mu parliament tibanyigirisibwa nengamba ekyo tekisoboka so na lebo Seungu Joseph Gonzaga ekibaluwa ekyo kiwasobye mu parliament muganda wange tekira kye kigattako tetula bayo bwe musoma grand grabbing eri mu Buganda Tetula bayo bwe musoma abana baffe abafira ku manga ga Buwarabu wabula musoma byamwe muli mu bidala awo tetugenda kukiriza naffe tunyigirizibwa abantu baffe banyigirizibwa emisolo business zigize bali ku mawanga onalebo Seungu ekyo kibaluwa kye bakuwa ddo kiyiseeyo sebo saakutegedde Sakutegedde mganange Joseph Seungu mukatuliki munange ekibaluwa ekyo abaana bakyali makomera Olivia Lutaya nefa abagezeko mu safe house abatunyigiriza abatusike ensigo banyaluanda nze manyi we bafana namba manyi nsolo kiwako obujulizi okitege Donald Bo Seunka ninake nonya wano malangende ku video entufu eyandese ngenze ntya Njagala mwena bana Uganda okutuuka kati message eno mugifune bulungi era tambulire ddala bulungi nyonyo. Tambulire ddala bulungi soke wa Katonda wange. Soko ka video jiloka loadinga then tulabe ate tugende kukirala. Kakati nga loadinga ka video yako njagala mwena bana Uganda ensoga ya waiswa erinye waguru abasoga bakambwe abasoga bakambwe era simanyi Mr. Bitano jogenda kuita mwamanyira waiswa muvuddeyo bangi mujja mu muvuma kati abasoga babano bakambwe ulira asirika alira nyina mama kadaga tasobola kuvayo kutomba gani ya nimwe nimi yemwa bali kuvayo mamule fulalira ku ngai wali kula fulala Tosobola na kwemerera muluku ngano ku address nga kintu chona chona okutola ku okwanyukiza wano ku internet. Olina mani ki? Oba olina itafali ki? Yewali otaire kwegwanga ituru Uganda okutola ku okubeyo waya samirira oti makonga. Yes, oliko bote abasoga basiru tibategera twaikiriza ati tuli basiru titutegera. Lwaki tubalumye omutwe? Lwaki toge maganda tribe nini doloza nti ingezi. Waleka abasoga. Atesa wani no tulibakangwe otimuso tamukuwe guwaku. Muveyo mule fulari. Nga muli kuataki nga weiso mufumilo. Muli kuataki nga mama kadaga. Nzendi kwa namba kwa vele chindu chiti. Wamanga. Mama kadaga ya usoga. Ako zebintu vinji.
ayinzo kubanga imo mubisamu amaiso because impozi tojikuwatako nga jemwe sibirireku aye ndi kwenda mwire marega muone mama kadaga byabaire ngakola ifa abasoga tuisachira loti nsedi kitu sobola kuva mu mama kadaga nene no mulundi ogu nga watasobola kuva mu mfumiro nene no mulundi ogu nensonga lwaki ifa abasoga tituli bali bankwe tituli bali bankwe Yemwe kwenda imwe mwewote migongo ojiba ntumba anti owe ntumba otamwe mkilati yebika omusongo okusirika nechimwete santi musiru era nechimwete santi atigera kwa nene etano because omusoga yesala okwesirikira okuba nga asobola okuanalyzing ensonga ifo titumala gasa mafafa nensonga lwaki mama kadaga mumuninirire nibu n'obwana obwakatandika okwebyamazzi kumbavu oyina kumama kadaga wa muvuma otani kotyo kwasanira nokule fulani ya mama kadaga wachirengera nga kyonya kiri kuyikendusu oli kuyikendusu kumama kadaga iwe rush to differentiating pate no differentiating na mawanga wabango oli kwenda ge mama kadaga kumutawasi ifa tulijapa fagada niwe wano ku internet mulija kutu wosobaliranga Ebi ya ime vivale miotereza, imuabe yetati mulibagezi. Wacha ime nabali singa no kugubla, like, okuli yenguzi. Mulikubayo mwabogera ku, kwa mulikuwa samirida kwa samirida. Wacha mutuwa samirida angaku, we mbonanga vivale mi, nga mwila kuwa soga mwasamirida. Ni mwabali singa no kuendo kuchaya abantu pati. Mr. President Bobi Wine ali bize ali kutabantu walala kuona nti buli muntu amuta awantu wagwanire nti ni wano tube kibuntu tube kibongani tube walala imo muri kuno muri kule fulala mu muri basifuti solia kumbe mulire wolya bulungi akasente kokali bulungi otandiko okunasula muona sula bya imwe nasula bibyo ngo ibinji olikwenda bantu bayirere je bakusasulira akasente soti kuideno Watani kwa kwe fulanti oliwefe. Ngayi oliku yuza bantu. Mama kadaga mwiliku atakinga wachi. Wanji? Mbele niti yaba mpani ya menti. Aliye yowe mchalo yeti ya mire. Aliko ya mili mwaji ya musoga. Mwaji ya babu miomutwe. Woko anti kadaga na aleme siza Uganda okula. Ote gerabu lunji. Oli musiru. Oke, ebanga yama zenga yaba mwa speaker. Chenchiriwo chichowe nechiriwo atedi chino kanchibi sew ezira nchira ezira supika lijo kwende bwanga mama kadaga waife chamuni note gira mama kadaga tuli kumutima timwini chichakoleere busoga aha otalo wa kadaga banayi lwakwenda nyo kati no uliriza maina ngenda kuogera submission ya kulutalo olwo mze mira sana njogera mazima naona ulira tambo za video yenu etuke kwenu kuno mucha parliament yumu mwana wangu mchala umu awereza nga speaker aka mwezi kuruna kwa jo speaker of parliament anaitanita mungu yalumase kuna abantu bakujupe east badge akikirira mu parliament Yabano ni wabuto tolili biba sumoza, oboli yao bisuguloku na gire dagala. Speaker Nitanita Mungu, asensi dewano, nala kule yali Speaker of Parliament Rebecca alitwala kadaga. Gwalu mideza kwa kalukulime suma miwe, ya chifo chomba kanga muteka kabantu. People who are moving with the candidates. Atiri abantu abali kutambula tambula munumba tambula na candidate. Speaker for 20 years. Omuntu abali speaker myaka 20 abi. What did she do to you people? This is yaba kolera mu abantu bana. Did she do anything to you? Ani yaba kolera chona. Kakati ensonge iyo ya speaker kadaga ne Anita Mongi na basoga jenjagala okwogerako
ekisokera ddala muganda wange Umaru Kisekka mulwanyi wa struggle era temusobola kujjawo Umaru Kisekka byakoze manyife mu seminaliyo bwe twali tutrainingiwa twasoma essomo libayita analytical philosophy. Analytical philosophy, you give people chance okwogera kye baagala and you hear their argumentations. Ate mu revolution temulimu mutuukirivu fenna tukola ki ensobi. Alex Wise wa mufumbiro mundu menye mu NUP era yamyuka omwogezi w'ekibiina era Alex Wise wa mufumbiro naye akola ensobi ng'amyuka omwogezi w'ekibiina ne bw'abaani akola ensobi naye ensobi zino nga zikoleddwa twetaaga how can we handle them not on social media Kisekka okuvaayo n'ayogera kye yayogera tekimuyisa wa NRM kubanga Wise bw'anaatula n'akunnyonnyola lwaki yayogera bw'atyo ojja kukkiriza ne Kisekka bw'ajja argumentation ye n'agamba nti Kadaga ye yamenya ssemateeka w'eggwanga era nga naye yavaayo n'akiwaako obujulizi naye ojja kukkiriza but we need all of them. Nze ndowooza bwe babanga bo beekubira amasimu ne boogereganya ne bakigira tuleme kukisattulula eyakola ensobi abakulembeze bajja mugamba wano wakolawo ensobi naawe wano wakolawo ensobi kubanga abantu baffe balaba bannayuganda bayetegereza buli omu bamulaba mu bigambo by'oyogera ebikolwa by'okola kati kibeeri ggwe okulaba nga weesunsula mutima Sister Rosemary olutalo olwa bigambo kulaga lyanyi ani asinga kyewuunyisa nti sipiika ali mu paalamenti olwaleero ali mu kulwanagana na sipiika eyawummula ayagala okumulaga eryanyi nti wadde wakola emyaka abiri naye atenze ensi nkusinga kyanaku nti ekifo ky'okukola ggwe ebiraga abantu bo basalewo nti Anita Among yasinze Kadaga we yabeerera sipiika olwanaganye wakatuula mu ntebe emyaka ebiri bubiri bye byonna ebiri ebusoga olutalo olu wakati wa sipiika Anita Among naye yaliko sipiika Maama Rebecca Kadaga ebigambo babyogedde era nga buli omu ayagala kulaga nti nze nkusinga oba nze nkusinga naye ng'ensonga eno ewerabira nti eva ku nsonga yakubeera nti bonna bannakibiina ki NRM buli omu anoonya buganzi eri mukama we Yoweri Kaguta Museveni tewerabira nti sipiika Anita Among olutalo lwayingiddemu si lulwenga omuntu wabula alwanirako bbaawe Moses Magogo era ne bw'olaba afunvubidde ekimulwanyi ekimuyombya lwa nsonga za Moses Magogo nti abantu bakkiririza nnyo mu Rebecca Kadaga okusinga bwe bakkiririza mu Moses Magogo kyavudde yateekawo olutalo olulwe ng'ayagala kulaga buganze bwa mukama we bakimanyi nti ye wabeera omuganzi n'omwami we ajja kubeera muganzi w'embuga wabonna bali ku kadi emu ya National Resistance Movement. Kampe nyigepesa nyigepesa kanakuwa nsikale kakaganye damu nyigepesa nyige special invite mu nyige special invite awulira ati oinani waliwo Bobby Wine waliwo Muhozi ndabawo kakati even Mpuga is in the making. Are you aware of that or believe in that? He has a right as a Uganda. Politically mature. He has a right as a Uganda. Who is viable to take over power? Ngatuka demu political feelings. I still think those are weighing numbers. Then rating went. Jaku rating Muhozi as number one. Rating Ani? Bobby Wine. Mpuga. Kati omulala gwali retinga mu namba 2 n'erinnya alijjukira bujjukizi bwe busiru bw'ono mutabani wa Bidani Mr. Kampe lwaki ulengira egira lindako nkoze ntya Mr. Kawempe gundi jenyiga njalo bantu bawe update siza honorable Segirinya naye nga bannayuganda mulemereko Surgical Operation
Mr. Kawempe, soko berenga commentinga konda abe kubanga, bano ba bebe furu temuba wabudi. Zilozo na project insasule. Na yemba gamba bebe kuru, muigire kubine bintu. Mngena kuzanya ka video kano bebe kuru, botaka igira kubo olifa. Ulira. Njagala muulire mutata wa Isima Ichuli kye yasanga ku mulambo. Bebe kuru Ichuli bye yakola tonabikola. Bebe kuru Ichuli yavuma Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine kumacha mutuntu. Na ye Mr. Kawempe soko oweleze page endala chusa ku page Mr. Kawempe no hiyo ya Mr. Kawempe ndaba ekalubi funayo ba akwa Facebook account kuweleza enenabike gani nja bebe kuru muulire engeri ichuli je bamutamu muulire tata kiyasanga ku mulambo Bebe kuru mbozi nene mzee janyumia na ye kwecho kuiga kubasajja bano basi papa bali mukomera bani bali mukomera katwalu akabondo akasasuddwa kunafu ya bakulembeze ba NUP okuli bebe kuru walo dini saba katyo dini saba yagenda abatambula mbakenzo no kunafu ya David Lewis Luwongo ya propaganda ono mumwegendereze bye bino nja mubiwulire owulire obulimba bwe boogera kubaliro ndoza kanjogere ku mwami Lewis Luwongo yono in a factual way ayimirira n'agamba nti bali mu struggle era buli muntu tulaba ne besije yaleta lukungiri ya dekale Western Union Western Region ti yasobola gisomba gireeta ne lukungiri ya gireeta nandala nga security regional yasituka n'agenda akuleetera Eastern yonna n'agikubirawo Museveni abanyankole yabaleeta bonna mwena alimu abasinga obungi Kadaga n'asitula naye abasoga n'abaleeta mwena alimu kyemwagala okungamba Lewis Luwongo yatalina kitundu gy'asibuka ye tayagala atwalayo situago gireeta simple logic batalina kyotugamba Lewis Luwongo ewaabwe talina gy'asibuka yo bali bulungi tasobola kuleetayo situago n'agireeta n'atuleetera regioni yaabwe lwaki tagenda ne yeesimbawo kweyo eriya yaabwe gy'ava is business seated there kubanga yaayina ekibiina kinywezezza mu ngalo tayagala kukola birala byonna binamutaataaganya ayina okukola lipooti eziri
gundi genuine yeliba kamabe yaba sajaba NUP na abana temulaba nsongeye just a simple logic bwechiba anti ne Bobi Wine okujja okubera principal w'ekibiina yasooka kulaga constituency jali munaji esimbamu najireta bachi rubongo ya of all people bonna bali ku kitebe bono yagenda ne ku ntebe enkubi ya waggulu naji esimbako nibamukwatire kajjansi ngagenda ntebe mu ntebe n'atatuuka asajja ne basitama ku beke lijayagalo yingira olwaleero rubongo ya yeta ina kifo gyasibuka kyemwagalo tugamba ne nyanza omulaba wuuno alwana kujja wano mu central edi ya waina gyali eri n'abadadadada bonna abali mu kibiina buli muntu omulaba ali biza ina constituency gyanoonya rubongo yava mu constituency yawa lwaki tagenda n'agyesimbamu bino ebibuuzo tubyebuuze nga tubiddengamu n'amama Mbabazi lwe yabeera secretary general wa NRM yalina constituency gye yali aleeta fulumu Kigezi n'obubana bonna beolaba bebataddeko okubeera ba secretary general be NRM balina gye baasooka abasinga obungi oliriza propaganda obusajja buno nja mumuulirize olumala nkadde bulira kwesimbawo balozi namaya nja balina gye beesimbawo okwo gye yavanga ewuweruweru oli omukyala eyasooka okubeerako balyoke baleeta oyo omulala aliko secretary general naye alina gye yasooka okwesimbayo we waabwe Busoga Lumumba gwe njogerako ono ye ne basirandu balaba aba DP bonna balina constituency ze baleeta eyoona eriwa ye waabwe teriggya ayagala twala situlago bana abasajja basiriza abaana b'abandi bafiira mu makomera and the entire nation yeri awo eri mu kuwanika engalo kino ekikonde tekisobola kusitula musajja wa mundu nekimuteeka wabbali tusooke tudde mu kuisoning okuli logiko ekikonde tekigenda kuta mwana gwe basigidde mu kkomera ekikonde tekigenda kununula ttaka lya muntu lye bawambye oba bizinensi ya muntu gye baggaddewo with simple logic andabira ku rubongo ya mumbuize jave wabwe tewali yo constituency jayagala tuletera naye asooka atwale struggle wabwe tukakasenti tali mu kudie kabantu necho we kiba tekiriwo muzuku ke baganda bange abaana bangi bola bakati mu kamba bulire n'ekirala bonna be mwali mulaba basinga obungi simanyi futu soja bakina nani nani bali Nairobi yao kati propaganda wabasajja bano munene ba deploying abantu bangi okuba bakulembeze bannupu okuba bakulembeze bannupu nono kati mbalaga abasajja bano mubegendereze ulira amanya nze Simba Paul agombe yes nga nalisa abawandiisi w'ekibiina kino Chivina. Chichaitibwa National Unity Reconciliation and Development Party. Yeah. Waliwo clarification. Kapena bulungi. Oba okutangaza. Kwenjagala okubanga mpa abatulaba. Ona kino kyoyogedde kyagala clarifying. Nti wafunako ku bukuni. Era muntu afuna kuteeka ku bukuni. Mukodomi wa David Lewis Rubongoya. I don't want allegation. Omusango. Uganda wa. That's wait. Omusango twaguggulawo. Ku polisi ekatwe bajja ne batu atakinga nga tuguddewo office ekabowa emmotoka zaffe zonna ne bazasendabirwamu my team staff members ne bafuna obuvune ne tugenda ku polisi twafuna essimu emu kulaba abantu akwatako omuntu omu era omuntu oyo twamutwala ku polisi he confessed ng'akyali mu custody Rubongo ya yamukubira esimu to trace where this man is omwami wewali you can identify him ofuna bulungi somunyo nyore gwanga n'omwogera omwami oyo wali amanya gesigamanyi nene kamera gye baalina nga bazze okubataakinga yaliko ekifaananyi kyani kya rubongo ya sigambe ekifaananyi nti bakiteeka ku cover wabula ekifaananyi nga kiri ku screen so njogera byonna mbikola ki obimanyi bulungi I have witnesses to this obenzi owe okugamba nti ojja kwogera lolo nga
sibaddeo na kuulira version ngabo yakola kino weyali bano bonna obala abasasule bano bonna batume eranga baweebwa mission yaabwe nene eyokuba NUP bwe mbagamba mbasaba abantu abo mubegendereze mbasaba abantu abo mubegendereze kubanga ekigendwa kyabwe kinene era baba wadde bista bitano ne timu yaabwe baba wadde okulabanga bakola omulimu ogwo nga bwe balina okugukola kati gwe munayuganda kikakatako okubeera stede okulabanga abantu abo mubakola ki mubalabisiza ddala ka temutya kubanga enyaga si wangu era wagenda beera waki wazibu njagala ekyo mukifune buki bulungi era Mr. Bitano n'akabondo ke bali mu kutya bwe njogera Mr. Bitano ndoza mumutegeera bwe njogera Mr. Bitano okitegeera Secretary General gy'ava tebitukwatako kasita abeera ng'akola emirimu gy'ekibiina tebitukwatako propaganda oyo gwe batambuza mu mubuuke era mutegeere ekiyusi kye mulina okukola ki okukola n'okukozesa mukitegeere ekyo then ensonga ey'okubiri nje njagala okwogerako olunaku olwaleero ensonga eno nkulu era nsaba ensonga eno kwatagana ku ssente z'abakadde abakadde bafa eyo babavaho 1.5 ne babayita ne babatambuza kyokka ne badda mu layini ne bafiiramu ng'omukadde ono laba dole okusobesha kugumba yebulero mukadde ono gyabadde alina okufuna ssente ez'abakadde omugenzi yalibulanyira agasigwa nga myaka 5 yekeni ajje wano ezigabirwa abadde bategeeza nti bakyayinziza bagabenzi nja okutuuka atandisa okunafuwa era bwatunagamirako wansi ngeri gyayitidde n'afa Thank you.